kitutte akadde n'obudde obwakabaka buno. Lwansonga omuwala Dola mu lwabeera agamba kintu kimu nti, nsaba bansonyiwe, baani baagamba bansonyiwe. Ho, nitugenda okulaba. Dola agamba nti kitange bwe samanya nti yali mugaga kubanga samulabako mu buto, naye ng'ebitwalina ne assets ezisinga obungi n'amamotoka agamu kubanga taata wange yatambulanga n'omusajja omu gwe mmanyi gwe bali bayitanga Tempo. Era abagenda kule Namugongo emotoka eyo mugiraba ey'emisambwa. Nga kitange yalina zikalina kubanga baali batambuze ng'amanyi ab'emikwano ababiri. Jjajja wange yanyumiza omukazi nanga kintu kimu, taatawo ne Tempa baali bavubuka baali baagalana. Tetumanyi nabo gye baali bajjanga ssente kubanga ssente baziina zaali nnyingi ddala. Dora agamba nti kitange yanfaako mu myaka emito, ekyannaku nnyo nti yali yazaala omwana nzekka ow'obuwala. Agamba naye mu by'obusika mu ddaame bwe baali basoma eddaame mu kika kyonna kuba baali banjolola bukulu, yagaa nti omwana ng'obuwala ndese zikalina amayumba amamotoka gonna ag'ebbeeyi, naye mu kkooti yange ninamu kye nali njagala omwana wange kyaba asikira. Agamba kyali kyewuunyisa mu kisenge kya taata bajjamu ekkooti eri yakawemba. Dora agamba ku lunaku lw'olumbe lwe baali balaamiriza omusika baagamba nti omusika teyaleka mwana mulenzi, ne mu kkooti yalina kyalina okusikira. Bajjayo ekkooti ya taata ne kanzu gye yayambalanga nga bamutambuza mu motoka ge okulamula zifaamu n'ebiraalo bye nti byeyayinanga n'amayumba ge gonna agaali agakkalina. Agamba abatuuza bona baatunuulira ekyali kiva mu kkooti kubanga baali basinga baali bamanyi nti kyali kyapa oba zaali ssente, kumbe kyali kiva mu kkooti yali mpeta eyali efaanana akabonero ak'omusota. Omulungi awuliriza tuli ku muwala Dola ng'agamba nti nsaba munsonyiwe tovaawaawo. Dola agamba namaliza okusoma yunivasity natambulanga n'empeta kubanga nayagalanga amagezi nasabanga mpeta. Wenayagalanga ebyobusubuzi kwa yali yasoma mumubuzi ngasoma ebyobusubuzi. Agamba wenawanikanga omukono guno gw'empeta bakasoma bajjanga ku maduuka. Agamba nekyali kyannaku lwansonga nagwa mukwano n'omusajja nituuka ku kadde omusajja gwe nafumbirwa atamanya nti obugagga bwe nalina kubanga abavubuka basinga baagala abawala abagagga. Kyatamanya nti obugagga bwe nasikira bwali obugagga bwa Illuminati. Kitange n'omusajja omu eyalina emmeeri eryato ku nyumba ina nyumba ya Namugongo bwe baali basikira obwakabaka buno bwali bwekizikiza, era nga baatambulanga baagendanga ku ndagu ey'omusamizi omu gwe bayitanga Jjajjannyanja gye baali baagendanga okufuna obugagga buno. Dola agamba nzija ntya okumanya bintu jjajja wange yambulira kadde kali ng'ali mu kafumbiro akali ak'ettaka n'agamba nti baatambulanga baalinga banoonya kye balina okunoonya. Agamba naye abaana abo abaali ab'emikwano tamanyi gye bajja bugagga, ne mutabani yamugambako ekintu kimu nti baagenda ku mbalama z'ennyanja eyo ne basinkana omusamize gwe baali bayitanga Nsibuko Nnyanja yabatwalanga ku liiso ly'ennyanja ne bafunanga obugagga. Agamba nagamba nga kitaawo ng'akyaliwo ne mugamba nti munanga obugagga obuyina ssente obuyina naye tozadde mwana buwala mwana wa bulenzi, obugagga buno olibulekera ani kubanga ne maama yennyini omukadde yali azaala taata yali akaddiye. Dola yatunyumiza kiki ekimuviirako ng'agamba nti asaba bwamusonyiwe, baani abamusonyiwa kuno si bantu waba emisambwa gikaayi. Lwaki gikaawa? Dola yafumbira mufumbo obutukuvu n'ijjako empeta. Kitaawe abaibaddewo abaibadde bajjukira gye baamukwasa mulumbe kubanga yali mwana wa buwala. Bamugamba nti eby'obugagga byonna abiina n'ekibufuga y'empeta eno gye bali bajja mu nnyanja nga Jjajjannyanja yagikwasa taata wa Dola n'omulala gwe bayitanga Tempa yayinanga emmotoka eyo gye bayita emisambwa ku luguudo lw'e Namugongo. Dola agamba kadde kano ssente nziina buli kimu kyonna nkiina, naye okuva n'ejjako empeta mu lw'enneebaka emisota ne Lubaale ajja ntambulirako agamba kitumu tuddize empeta yaffe. Agamba atambudde mwe yagendako wakalidinaali w'omuntu omu eyabalungamya mu bufumbo, bamugamba nti empeta eyo bagisuula ku olutaali. Agamba nti obugagga mbulina sigaa musajja bw'aba agende ninitaaga mpeta lwansonga nti emintu bino bwakabaka bw'ennyanja n'emisota gisiba gintambulirako n'onebaka gigamba kitumu tuddize ebyaffe lwasalawo kugenda na musajja geekulaavu n'obugagga londawo kimu. Agamba naddayo kubanga nagamba jjajja wange ono yali azaala kitange ne mukazi wato yangamba nti kyajjukira kintu kimu nti musajja olwo baali bamuyitanga Jjajjannyanja. Agamba ne famire eyo zaali zikwatagana yasikana ne mukwano gwa mutabani wa mukwano gwa taata gwe ne bolokera okunoonya oyo musajja gwe baali bayitanga Jjajjansibuko. Agamba bwe baatuukayo yabagamba nti famire ezo nzimanyi, naye kye mulina okukola kwe kuzza empeta. Naye Dola agamba kintu kimu nti empeta kabona yagibba oba yagiteeka ku hoteri teri amanyi.
agamuli chakula chula chiganyi nenu wabeda aswano wabamu hoteli waluo imisota obi mandu zimurondola agala katika tumwega iliku mkulu njaja nyanja unsibuko uziro msamutano bili chinana msamutano mwemu wa satu mwemu uziro msamutano bili chinana msamutano mwemu wa satu mwemu oba eliku uziro msamutano ziro ziro msamu kagana muenda oba ziro msamutano ziro ziro msamu kagana muenda mwenamu wikole mwagalo kagabu nebuliko kwa kulizo musibe bulonji mwedaba.